Jiri emyaka ebiri ejya Abeddi Bwanika esatu ebyo bibye etaano ebyo bibye fe position ya kokasi eri kiriya ekyesimu nze Muwanga Kivumbi nsubira ne President General Museven enamba yange tagiina twali twegayirira banange tubonaabona twegayirira speaker ku machago titutegeere tuleme kugenda mu parliament kulwana nenkunga ababaka ba parliament bonna abataagala mwanyi tugende tusinkane speaker betuba twali twogera ne speaker speaker yaga ntingamba tegedde nnyo nga mulabika muli batuufu nnyo ensonga za mwengeze za magezi ensonga za mwenga za common sense naye ensonga president ya jintu manzi sobola jibasalirawo mungere yo kwesi na kwate simu nga tuli mu meeting aona babaka bonna nakubira president nti amubuulire bitwogedde obati yabimubuulira bulungi nabanga tabitegedde bulungi naye mukazi wattu oluvannyuma naga nti kale ne chairmani atwala abaana ababaka waali yogera naye nga tuteza obukodyo bubiri betugaana okwogera ne General Museven ajja kugamba nti ffe twava abantu ffe twawaayo emwanyi twagaana okwogera ne president nemuga kale nze ndi musajja ate oyo agenda kunkola ki n'ajimpa n'antandika mu ngeri etali ya bulijjo n'agamba ggwe omaze ebbanga lyonna ng'oli mutujunga nkunoonya n'agamba nti kakati ggwe oli eyo musiriwaza abantu mwonoona abantu musiga bukyayi bw'amawanga n'ayombera eddakiika naye naye musajja ggwe n'enkola eyaffe ey'obufirika omuntu gw'otamanyi osooka n'okola ki n'omubuuzaako newe kale nze eyakuzibwa obulungi kankutoolera essalaamu kamuguze ku mpisa benamubigiza ku mpisa olwo n'addamu ak'omuntu kale ogamba ki ne munnyonnyola bye mbannyonnyodde ku mwanyi temwanyi giveeko togikwatako y'abantu baffe ye maama ye taata yetubeezaawo kireke ne munnyonnyola by the way wakati w'emwanyi n'amafuta nemugambagana amafuta kwoteredde ebitongole National Oil Company bisaawe biki senga tugasima okumala emyaka 2-5 tugenda kufuna billion US dollars 2-2 ebyo biri mu ndagaano billion dollars 2-2 okumala emyaka 2-5 si buli mwaka mu myaka 2-5 billion dollars 2-2 ngolo bagambe dollar baro ya mafuta ejagula dollar 5 olwaleero baro egula 10 nolwekyo amafuta gano gonna ge mulaba bakuba jjejerebu bakola biki tugenda gafunamu $1 billion ng'eggwanga kubanga endagaano mbi nabannyonnyola dda nga ndi finance minister ti amafuta Museven yagatunda tetunakola ki tetunalaba oyo General Museven tugenda funamu busente butono nnyo emwanyi leero twalese 1.4 billion betunafuna million bags 20 tugenda kuba tulina $3 billion but the trillion 10 buli mwaka zetugenda kwa nga tukola ki nga tufuna mu myaka 2-5 emwanyi ejja kubeerese $7.5 billion n'ekyo diru y'emwanyi esinga ey'amafuta ogendo wala kyovola baareese lwabogo areese simanyi inspire uganda atiwadde abachina peneti twamugobesa bugobesi mujugire peneti mu nsonda wali waki waali Ssaabasajja Kabaka awangaale ne mugamba twale eriko ebintu byo tubiwulidde tukutegedde Katonda omulungi ono atali anguzi laba omukongozi we anite bwavaayo n'atunnyonnyola bulungi ekyama ekiri emabega kyatagetinga Baganda mwamutegedde mwamutegedde Your Excellency webale kunnonda ne nkulira ne mbeera finance minister nembeera kye yawa kokasi nembeera kye yawa paaka singa sigwe singa siriwo ompadde ne ku sente takyayina moral authority General Museven Museven tokyayina moral authority kuyita muntu yenna tribal teri ali tribal gwe kusinga Yoweri Museven gwasinga okuba tribal gwe president wa Uganda yakasooka okulonda mukyala wo n'omufuula minisita n'olonda mutabani we kaiti yakulira amagye muganda wo General Salim Saleh y'omu kati alinga naye president omuki omuto n'akwata bakoddomi be kati mbulira mukoddomi we omulwabo ogwo ngenda basomera wano kampani zemanyi okumanya Museven alimba lowooza tuli badongo bwe twogerera
yamazedda okontractinga ebitongole ebimu okutunda emwanyi era ngenda bibabulira wano nga mmala mutegereti ekimutwaze mwanya jewo UCDA kujisa mu nsonda ajiwe penalty kujisa ja mu nsonda ajiwe ki rwabogo yamaze dokole endagaano ne kampani yaba China Chinese Construction Company okugenda kutunda mwanyi wa e China ekinavamu zine mwanyi zijja kukole bei ku famu y'omulimi norocho kuchile cha tribe Mr. President tukubide mchabani nene government yoje walonda jeno Museven katujitunulemu boba baganda tubalina ako kichamu olabo musajjo sabasajja nga mugagga nga mulwadde nga yagala obujanjabi nga abanja government ya jeno yori Museven bilioni ya bibiri mwatano tiasola dokumuwa kwa bilioni etano musajjo watu ya janjabi omutya omulwadde alwadde akubanja notamuwa sente notamusasula ki sente ze nene chala walonda cabinet katujitunule musebo omumyukawo alupo speaker parliament yo kwa baisha mukoka siyo anita amongo tayebwa ya myuka omulamuzi wini dolo ba prime minister bali bana bali ye wini dolo ba prime minister bali bana asoka yena banja mukazi munyoro amudira Moses Sali ava mu West Nile amudira Rebecca Kadaga Musoga owokusatu na Kadama Musoga seba abaganda bakola ki Butera ye deputy chief justice Butera ne mubaloya nga tusomya amateeka wano tofuna yo wadde nomu ogwakale bera ko mu myuka wachi wa chief justice Nogenda nolonda amaje nogawa muhozi kaimerugoba nolonda polisi nojiwa basi nogenda nolonda chi prisoni nojiwa byachi byabasajja kati atukwata yani ye muhozi kaimerugoba na basi atusalira emisango ye yoweni dolo atutwala kutusiba otusibisa wani wabyabasajja nekoti ya majani ajikulira by the way Ya ani apulia kochi ya maji abana bafeje babadde. Yani ne kochi ya maji na ye ya muchi ya mugabe. Ne bengenda ku bitongole ebikesi ani director wa ISO. Magambo anamumyuka katabazi. Ani director wa ISO. Badipi sibo na sibo president ebyama wanga bive ko shirika shirika Museven shirika ku byama wanga amawanga ye chai ye sapa ye dina jolia ewaka waliyo nebyaba kama yakuri akachiko kachi kebyo okulonda kakati gwe sebo musajja gwe jeno Museveni ojawa notengerera no sechi wandiko tyabo ba mawanga teri akushinga kusosola mawanga okuja kogwe nebe waliyo genda munsiko atisi national interplatform mujirabe secretary general wa feru bongoya chichecho oyo muganda oyo muganda kakati fe awo twashuka oda awo woli mu mawanga embozi ya mawanga jiveko totubuza abuza ensonga ziri mu diro bili ensoka emwanyi tojikwatako eyokubiri anita mongo eyakoze byakola togenda mwekwe kamu yekweke uwo mugogenda kutusansanya ku mawanga anita must go Kati ebyo byotubulira ebirala mbozi jinyumya olulala tuli jinyumya nga tukutwala ewa Mukama Katonda. So totunyumya tetwagala abavuga ennaku zino bagamba tetwagala kola ki manya. Tetwagala kola ki manya twagala ebintu bibiri ko emwanyi giveeko anita must resign. Zensonga meka bibi. Kati zotunyumiza mawanga bichibichi bibi byonna byotugamba kyemwanyi bajasi be bagikolako obulima abo bwe bakolako obulibwa vanila bwe bakolako aliwa bayimye abantu obusanyi buliwa eyo ministry gyakwecha gyotwale mwanyi zaffe na kamalo gikolako audit eyo ye ministry yagula embuzi
Mujitegera yagula embuzi emu obukadde musanvu embuzi emitwalo ebiri nezifa mu wiki bbiri nga bazibuze obukadde buki buli ki buli mbuzi zafa mu wiki bbiri waite wakyali mbuzi naki ye ministry yagula tractor abatamanyi tractor ekikola tractor hydraulic system yagula tractor nezitwale kalamoja nga tekuli number plate naye nga zagenda nga hydraulic system zazo tezikola ziri eyo mu Uganda zonna eyo ministry bajiwa kutambuza amazzi agennimiro etulageyo pump name eyo ministry ndwadde eruwadde covid erimu ICU tosobola kutwalayo baby wafe emwanyi Yaganda ne kuleta mnyanansi. What happened? Ebye nyanja bya jirema. Buli kimu kya kikolaki ne jirema. Kyatasobola kuluno. Kutuza mu mawanga. Mwebaza babaka ba parliament. Ensanvu mwomwe. Mwomusanvu. Kwalonze. Bavude ni all of Uganda. Wona wona mwavaddemu abacholi bolanya abani abagishutu abadde nabo Mr. President ya mawanga mwene ensonga tegagenda kukola ki kukola ugakozesa kukumani tamongo eyagenze nakola ki mujeno Museven ene ensonga tegenda kukola ku nsonga eno tukirize tukutwale ne tumugambe na kino abantu bawana lubale mberange mbiro kokoze ki kati buli omu twebaza abali ku social media waliwo omwana yakinkoledde senga mumanyi yagenze nakuba emandwa nakuba omukongozi emandwa kanyunyunsi yakoze omulimu waliwo abawala betulabye nga boogera ebigambo ebirungi ku social media buli omu gyali speak so act like so tujja genda maaso tujja kuwangula